campus nabikolera mu senior 1. P6 nali maze okufuna boy nga nina ennyumba erina TV, erina ekitanda, boyi wange nga alina ddigi. Bantunda butunzi, kazini wange yantwalayo, ndowooza nga yandyamu dda ssente. Ŋŋenda okutuuka booyi ng'atuwa aye nalina enjala, ewaka twalyanga kawunga na bijanja, ku ssomero tulya kawunga na bijanjaalo, ate wano tuli ewaka tulya kawunga na binyeebwa, kombina eyo. P6 nga ntambuza ebigere, tetulina ngatto, waliwo mikwano baganda bange ba cousin, ebulamu nga bwakuyiiya, jjajja abaana be bonna baafa, kati tuli awo ffenna, buli maama eyafa, taata eyafa, tuli awo, jjajja asobola kimu kyokka kutuwa kawunga naki na binyeebwa. Kakati nga nze Juliet waabwe, akawale tolina gy'okajja, ogenze mu byabakyala tolina gy'obijja. Kati ndowooza cousin n'ansaasira n'agamba ono kammutunde. So kati yantundawo oyo, tugenda okutuuka ne tulya chips, oyo teri atazirya, nendya chips nenywa soda, ne ŋŋamba maama, ne mpulira nga akamwa kange kafunye. Kati ŋŋenda okulaba nga kazini wange afulumamu bw'ati, nga gayi nga ggalawo oluggi, eyi, ne ŋŋamba bannange, ate bino biki? Ndi naive, nenteekako enduulu, musajja simumanyi, walalalalala. Ŋŋenda okulaba nga akutte ebiseera ebyo omutwalo, mutwalo, mitwalo, n'agiteeka wali ku kitanda, n'agamba bw'osirisa enduulu ezo ssente. Eyali akuba enduulu ne kampola ne kampola, amaaso gali luddawa? Gali ku ssente. Ate awo nasukkawo, sente ne bazimpa, obulamu ne ŋŋamba eh, ŋŋenda okulaba nga sente ze bampadde nengulako engatto, nali siina ngatto, nengulako engatto, nengulako empale, nange ku ssomero nentwalako ku kantiini ne baganda bange nembawaamu. Awo tufunye omuko omuki, twafuna omuko nga mugagga, eyasookera ddala muko mugagga, alina ddigi, sikyatambuza bigere, anteeka kuli mpaka ku ssomero. Mba ndi awo nantwalako ne mu kibuga, ne ŋŋamba leero luno kataala, obwongo ne buta. P7 mulina n'afuuka muko wa ddala, ne baganda bange abanzirako nga bagendayo ne bo n'abawa ku kyokulya. Senior 1 bulamu ne butabuka, ne nnyongerako. Jjukira senior 1 bw'otuuka wabeerayo owa senior 5 ajja eno mu senior 1. Kati senior 5 batuuka eno nga nze alimu akalaba, ngamba oyo naye omukozi otya? Awo ngasseeko ku ssomero ndya special food, sikyalya kawunga, emmere yange babeera bagitegese dda. Gamba oyo wakumeka? Mba ndi awo ne wabeera wajjo tu training houses, ava mu Continental Theatre naatu training amazina, omwana waba nananananana mu kunyeenya ekiwato, naye nandaba ne ŋankali oyo naye n'akola atya? Kakati oyo ye nga wa bbeeyi nnyo, antwala mu National Theatres ezo, mba nafunye dda kaadi yange. Olw'omukaaga tutambula ku zi beach, aleeta engoye zesirabangako, si za mivumba, zibeera muki, bazisabika na busabisi, masuuti, ne ŋŋamba ono maama ngasseeko bameka? Abo basatu tebaweze. Mba ndi awo ate amazina, ne mu mazina nina okufunayo guy amanyi stroke. Twazinanga maswingi ebiseera ebyo, ng'ozina okuva kaviiri mpaka wansi, noonyeenya, olulimi luzina, ennyindo ezina, ebbeere lizina, akagundi kakola katya, era nga nze nsigala ku dance floor nenzina. Naye bonna bonna nga sibaagala, tebandi ku mutima, naye olw'obwetaavu. Ate sitaani takutandikako, akutandikako katono paka lwakola atya? Paka lwakuzikiriza. Kati mpulidde abawala nga mukuula, ffe twakuula nga ate mmwe ebinnyo bye mukuula, mmwe mukuula nammwe babakuula. Kati okwo si kukuula, ffe twakuula nga omuntu n'akuteekamu ssente, myaka 2 takulabangako, wadde ne kiss tagifunangako. Kati ngenda okujja eno mu Yesu, nafunayo kamu kokka kagayi nali nkaagala, katambula nga kaboola, kaddugavu bulungi, kakuwaana. Oyo ye yampaananga, n'awaana obugalo, n'awaana enviiri, n'awaana omumwa, n'awaana hiipu, n'owulira nga maama ayogera kikola kitya. Gamba munno naawe omulina oyo, kwegamba n'olaba nga ateemanyi. Kati ako ko kayingira ku mutima, era nga nkuula bano bonna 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 ne nkaleetera Sitaani mu by'olunaku lumu. Nalinga mpandiika, ebiseera byaffe byabeeranga byamabaluwa, owandiika ebbaluwa nossaako omutima ne bu dedication. Nga mu Bayibuli manyimu ekitabo kimu, Songs of Songs, kye nasomanga. Gweseka kyobola nkugambye, ejjayo essimu oblockinge. Ffe twablockinga 7 omulundi ogwo. Olunaku lumu Sitaani yanvaamu nempandiika ebbaluwa emu. Nawandiikanga ebbaluwa emu nga mulimu ebigambo byebimu, nga nkyusa mannya gokka. Kati olunaku lumu Sitaani nanvaamu nenteekamu ekifo kyekimu, meeting place n'obudde bwe bumu, bonna 7 ne bameetinga ne bambuuza kuffe oyagala kaaluwa, nenkasongako ne bakagoba, nange nenziruka. Gamba olwo nga Mukama yeebazibwa, obwongo buno nga butambula. Nabeeranga ne bagaayi 5 mu ndongo, naye nga buli omu olina omulimba n'afuluma n'osigaza akaaka, ng'obwongo buzungira mu mizimu. Naye neebaza Mukama nti akaseera bwe najja mu kifo kino ne basomesa ne mpulira ebigambo. Nalina ekizibu nga buli wendoota omulenzi nga nina omusisinkana. Sitaani yali antuusiza ku level nga gwe naakuula muloota buloosi. Era ekyandeeta wano mu 2000, naloota musajja yali mu life mwattu, naye nga jjukira gye mbeera, naye nga musajja mukulu nnyo. Ne ŋŋamba ate ono kati ng'ekyo nkimanyi, bwe nkuloota mba nja kukusisinkana. Kyekyandeeta mu kifo kino okulokoka. Ne ŋŋamba oyo ye ku level eno sijja musisinkana, oba kiki oba kiki. Kati wano omusajja ono Danyeri ekintu kino kyayogera okwefiiriza, nange bwe najja wano ne basomesa bonna ne mbayiwa ne mbakola ntya, bonna 7 ne mbayiwa. I remember akaali kasigaddewo keeka akaali ak'omukwano, kaafukamira wansi ne kakaaba ne kaŋŋamba, "Julio, ndese." Nange ne kagamba, "Tone ku lwa Yesu." Kubira Yesu engalo eze. Ffenna nga tukaaba. Kankubuulire, Yesu alina ekifo ekisooka mu bulamu bwo, nti ebirala byonna bigende. Naye kankubuulire, kyatwala akaseera. I remember oyo wa Continental Theatre kwolwo yali andeetedde engoye, ne mugamba nalokose. Naŋŋamba, "Juliet, olowooza onkudde nnyo?" Ne mugaa sikkudde, naye nnakoze eki? Nalinga omulalu. So Yesu ankutte bw'ati, agenda kunkozesa emyaka gino gy'ondabiramu olwaleero. Kati bwe njogera ku kweresa nga tetunnaba kugenda mu deliverance, njagala kino Mukama akikunyambire. Tosobola, musumba Tomu atugamba omwana bw'aba akaaba ng'alina ejjirita, ng'oyagala ogimuggyeko, omuleetera akagaati, ejjirita n'olyoka ogimuggyako. Ne Katonda bw'akola, agenda kubaako ky'ateeka mu bulamu bwo akuggyeko ekyo ekibadde kigenda okukusala. Eyo ejjirita ya sugar daddy, eyo ejjirita ye sugar ni sugar mummy, eyo ejjirita gwe mwenge ogwo gw'onywa, eyo ejjirita kyekyo ekibi ky'okola otya. Naye omusaayi gwa Yesu gugenda kikuggyako olwaleero. Gamba, "Ayi omwoyo wa Mukama, leka omusaayi gwo gunsanguleko byonna, otandike obulamu obupya." Kankubulye, natandika obulamu obupya. Obutaliimu musajja, obutaliimu romance, obutaliimu kiss. Ate saali mubi lwakuba kati ŋŋenze mbeera mubi lwa bukulu. Kati gamba muno saali mubi, teyali mubi nga bw'omulaba kati. Emyaka egyo ogitegeera, omwana omuwala ku myaka 17 omanyi bw'abeera bw'abeera abeera obulungi bw'atyo, naye Katonda n'agimpisaamu. Naawe agenda kukuwa ekisa ekyo ekyanyamba, naawe agenda kukikuwa.